Yes, muganda wange yandaba mwannyinaze, muganda wange, mukwano gwange, mutabani wange, mukulu wange, muto wange, andaba akwaniriza nnyo. Nze Kimuli Godfrey Magunda, mutabani wa Ventino Magunda Ewenda Butukoma Nsimbi, Director KPJ Dream Goals Consult Limited. KPJ Dream Goals Consult Limited atutunda ttaka ate okusingira ddala nga lya byapa. Tuli real estate company Katonda gye yawa omukisa n'ekisa nti tutunda ettaka nga tuliguza abantu bonna, naye Katonda atuweeredde nnyo omukisa naddala mu bantu abali ebweru wa Uganda. Abantu bano abali ebweru wa Uganda mwabasinga mwabakazaako lyakadaama. Fenno munnange batuguzeeko nnyo ettaka era batwagadde nnyo. Wonna wooli, oli Saudi Arabia, oli Dubai, oli Oman, oli Qatar, oli Turkey, wonna wooli ng'okuba kyeyo, oli mu European countries. Nange kaŋŋambe ng'omuvubuka nti big up on yourself, man. Tuli basanyufu nnyo. So n'olwekyo always bwe tulabayo ekisobola okuyamba gwe omuntu atuguzeeko ettaka okulaba nga osobola okukola ebyo ebikulaakulanya, tusalawo ne tujja ne tugaa nti kano ka topic katukoogereko. However, si ffe bagezi abasingiridde, era kyonna kye twogera bw'oli waddembe okukkiriziganya nakyo oba okukiwakanya oba okukigaana. So n'olwaleero njagala kwogera ku kigambo kye bayita okuzimba rentals oba emizigo. Olwo nno ffe tulusanze nga abatunda ettaka nga lwafuuka oluyimba mu bantu bonna betuzze tuguza ettaka. It is a song on itself. Lwafuuka oluyimba. So n'olwekyo y'ensonga gye njagala okwogerako ddala. Rentals a business to go to do? Omuntu yandibadde azimba rentals mu mbeera eyo kye njagala okwogerako. But before I go on, njagala okutegeeza nti subscribe na ku channel eno, okole ku kigambo subscribe ne wali kantu akalinga akade tusobola okutambula. Ekirala njagala kutegeeza nti KPJ Dream Goals Consult Limited tulina ettaka mu bitundu eby'enjawulo. Tulina ettaka e Busunju Town Council obukadde buli 7, Zirobwe obukadde 12, Bugema obukadde 2, Bugema obukadde 2, Gayaza Kiwenda obukadde 25, Gayaza wali okulinaana Homisdalen obukadde buli 3. Tulina ettaka ekibibi obukadde buli 10, ezo zonna zenjogera nno ziri 5 ku 10. Tulina ettaka eggomba obukadde buli 4. Tulina ettaka emukono kabimbiri obukadde 6 n'ekitundu. Kati ate gwe ayina akasente akatonotono, tulina ettaka lye tuyita mu program gye tuyita ya Save to Own Land Promotion. Ettaka lino tulitunda obukadde 4 n'ekitundu, naye ne tulikuguza mu ngeri esinga okuba ennyangu etya. Ojja kukwata akakadde kamu mu emitwalo 3 okasasule naffe, olwo buli mwezi osasule emitwalo 64 okumala emyezi 5. Ettaka lyonna wonna lyenjogedde n'eddala lyesoogedde lyonna lye tutunda lya byapa. Kati njagala tusimbuliraawo mu ddakiika zino zensigazaawo twogere ku rentals.
ekintu kino abantu betusimba okuguza ettaka ebiseera ebisinga batera okugamba nti awo awali puloti waliraanye Kampala waliraanye ekibuga nsobola okuteekawo emizigo gy'abapangisa nsobola okuteekawo rentals byebibuuzo bye tutera okufuna era ebibuuzo ebyo bireetedde nnyo abantu okugula ettaka nga si lya byapa ne bagula bubanja ate ng'ebiseera ebisinga obubanja ekyo tujja kyogerako lwaki omuntu yandiguza ekyapa n'atagula kabanja weesanga nga tolina nakkubo so lwaki bagula bubanja kubanga bwabugula okumpi ne Kampala buba chipa naye ebizibu ebiri mu bibanja it is for another day for another video so omuntu buli lwatandika okulowooza rentals ekisooka kyenjagala okugamba rentals si business ya muntu nga gwakyasobola okuyiriba rentals si ya muntu rentals ye business gyokola okutuuza ssente ng'ojja zifuneeyo dda so kakati bw'obanga okyayiriwa okyetaaga okuzanyisa ssente zo zizaale zinne waazo obeeko business endala gy'okola rentals si kye kyandibadde kisookerwako okulowoozebwako rentals bw'obanga okufuna ssente in life oteekwa okuba n'obwongo buli creativity yeetonda ssente kati bw'oba okyali creative ng'okyalina obwongo obuyiiyo obuyiribu obukola yengeri yokka gy'osobola okufuna ssente kati rentals z'oba ogenda kutuuza kati katusooka tutunuulire rentals ze wandifunyemu ssente n'ogamba nti nfunye ssente ennungi wandibadde rentals nga ofuna buli muzigo ogwa ddabo emitwalo 25 kwa 35 nga ddabo eri self contained ufunamu emitwalo 25 kwa 35 kitegeeza wandibadde ne doubles at least 6 naye wosobola okuzimba ennyumba gy'ojjamu puloti gy'ozimbako ennyumba ng'osobola okigyamu emitwalo 35 kwa 25 eyo puloti oteekwa okubanga wagigula obukadde ekitono ennyo 40 lwaki nkugamba nti 35 kwa 25 emitwalo 15 abapangisa abo badduka ne ssente okukamala obukamazi abo obanga oli wano nga wali opangisizaako ku mitwalo 10-15 nga toddukanga na ssente za Land Road waliko omukono ojja kwesanga nga batono nnyo kati emitwalo 35 baba bakuze basajja kudde bakuze mu ndowooza baba tebakyadduka na ssente naye puloti oteekwa okuba wagigula obukadaaga 40 kati wogere ku rento emu tiifu sooko gye twogere ku double room eri self contained emu kineetakisa ssente mmeka okugizimba self contained double room emu kyandineetagisizza ssente mmeka okugizimba self contained enyumba emu double room kuba self contained mulina okubaamu ekinaabiro toilet ekinabiro mwennyini mulimu toilet nga erina kashedi ne stowa oba kiwandiise effumbiro enyumba eyo etwala buloka 4,000 ogiwulira etwala buloka 10,000 buli buloka ya 10,000 ya nusu nga 2 brother kati kola 2 times 10,000 times 10,000 emitwalo gibeera emitwalo 2 kati emirundi ena emitwalo 8 nobala emmoloka z'omusenyu nobala forward eza plaster 3 nobala n'ez'ennyanja 3 buli motoka
ya mitwalo 25 kitegeera ezo ziba settlement kuba toyingidde akakadde kamu paka ku finishing oba kumala paka ku finishing ensawo z'omusenyu bala ne finishing ya cement bala ensawo 20 okitegeera kitegeeza ennyumba yogera gigatagatta ng'emala okutuuka okugga obulungi mabaati byonna langi jojjo kuba tiles kubanga eyo tebagizimba kukundi nkuba ngalama bala miliyoni 15 nga zitudde wali 15 miliyoni 15 zolina okubeera nazo kakati miliyoni 15 ne bwogenda miliyoni 15 bakuwa emitwalo 25 mweyo ennyumba kakati okujjayo obukadde 15 obwazimba ennyumba eyo weetaaga banga ki weetaaga myaka emeka so kitunulemu ekyo ekirala rentals abasinga bwe baba bazimba batajetinga abavubuka bagamba abavubuka bali 60% bakola ebitundu 6 ku buli 100 mu ggwanga yes bakola ebitundu 6 ku buli 100 era be bajja okupangisa ennyumba yo naye biwera ebitundu 6 ku buli 100 jako ebitundu 2 bibeera mu bazadde baabwe usigaze ebitundu 4 jako ebitundu 15 ebyo byagenda bweru osigaze ebitundu bimeka 25 jako ebitundu 10 ebyo byo bavubuka naye bakolamu tebakyapangisa abamu kubeera be bagenda ebweru bakomawo nga naye agenda kuzimba rento tagenda kupangisa osigaze ebitundu nga 10 byonna bye mulwanira mwenna so rentals wenjagadde otunule kati njagala otunulire nti bakuwa ennyumba eyo bagikuwamu emitwalo 25 buli mwezi kati waliyo omusajja nga ye kati ddaba eyo yakola ruumu za loogi buli ruumu emu bagimuwa emitwalo 5 per night kati night ennaku 10 yemitwalo aga bw'omwezi olinda emitwalo 25 so nga tonalowooza ku rentals kubanga oyagala kulowooza ku rentals nga ne plot oyagala kugula yabukadde 10 sooka olowooze kikyosobola okukolera ku plot ey'obukadde 10 nga tonalowooza ku rentals sooka olowooze ku ekyo nti ekisooka obusoosi nsobola okuddira plot yange negizimbako ennyumba ey'amaka kuliko boys quarters nina wentadde ente gyensobola okulunda ku zero grazing oba enkoko oba embuzi ninawo ne bwenyimira ekirala mbuuza kibuuzo tewali kirala kyosobola kukolera ku 5 ku 10 instead of okulowooza ku muzigo ogwo gwolowoozaako tekiriiyo kyosobola kukolera ku poloti yeeyo so n'olwekyo buli lwokwata sente z'obukadde 15 ofune poloti sooka olowoolereze nnyo nti njagala kuzimba kale rentals naye ngenda zizimbawa baki abagenda ozisulamu okitegete so tube bayiiya tube batetenkanya naye nga nkusaba subscribinge ku channel eno tusobole okutambula lwaki omuntu yandiguze poloti nga yakyapa n'atagula yakibanja lwaki yandibadde tafaayo aguze mukyala aguze luddawa ebyo for another video for another day nze kimuli Godfrey Magunda mutawali wa Vincent Magunda director KPJ Dream Goals Consult Limited tusanga wano Kawempe okulirana na office za NERA ku 0700 341 10 341 ne 0757 62 92 95